omukulu Kasuku munange avuddeyo n'ayanukula abavuddeyo bonna ne bagamba buno omukolo gwe tegwanyumye. Ngenda kuba mbibaba mu maaso awo mu bujjuvu naye nga gwatanaba subscribing omukwano kusaba soko subscribing waneeno ku Maran K News, liking eno video, sharing, commenting, atekako notification bell ako akadde wetekayo video obelenga tozisubwa ba returning subscribers mbagala nnyo akesuso kyemukola kyakabiri baddiya era mbasaba temujjangu okwo bamikwano. Munange omukulu Kasuku yavuddeyo n'ayanukula abo bonna abavuddeyo ne bakuba ebituli mu mukolo gwe mu kukyala kwe kwe yalina awo ku weekend. Munange yavuddeyo n'abaanukula. Mujjukire abantu bangi ab'enjawulo baavaayo ku social media ne bakubamu ebituli mu kukyala kwa Kasuku ne bagambamu n'engeri gyakubamu luseke, engeri gyasabirizamu ssente. Ogwo omukolo gwe yakoze tegujja mu standards ze, tegujja mu status ye, mbu gwabadde gwa layisi nnyo, babadde nga gwe baakase biki abatimbi mbu babatuge mbu batimbye bubi bannange omukolo bagwogeredde bingi nnyo. Buno omukolo gwabadde cheap nnyo nga wokiwulira. So munange yavuddeyo n'abaanukula awo abavuddeyo ne boogera ebigambo ebiri negative ku mukolo gwe, era ngina kuba mbalekerako waneeno video muwulire biki byavuddeyo n'abaanukula kaneme kubeera nga bimwogerera. Ngina kuba mbalekerako waneeno akavidiyo ke munange muwulire biki bye yabaanukudde. So mikwano video eno kambeere nga ngibalekerako naye nga mbeere bulungi mweraba. Waise bantu anko kuku bakole mikolo gwestaise oba atanyumiddwa kye yalabye tegekayo omukolo kwakati ffe weetuli nze n'omugole tegekayo omukolo ofune ekifo kwakati ekyetaagisa kyawedde ffe senga tumunyonnyole nti ate waliyo paati 2 osobola okujja wano ng'erajja ng'enduulu ziddamu zivuga ku ssente zo nga otukolera ddala exactly gwe kyoyagala. Bola nti omugole gomesa agitegedde ng'otuwa gomesa eyo, omugole akaviiri saakategedde ng'otusponsoringa akaviiri akako, ffe nga tukola bwakujja. Anti omukyala nze mbeera neeyagalira ngaazi saamwagalira ba social media indiro ate era waliyo abaama gye bali ne kati nsibidde wano awo wenkutte abanyasha abo bagamba ki abanyasha abakyala tubategeeza nti tukyabaliko